Kana yaba siyama jisaba. Nahano ibaduka na stafuwa tubireka. Sheikh Obed Kamulege yanga mukiseera kyekimu ye mukulembeze wa African Muslim Community Bukoto na Tete. Ategeeza ng'olukiiko lwa masheke lwakuliro lwatudde bwe lwasazeewo okugoba mufuti wa Uganda Sheikh Ramadan Mubajje. Ku bwa sheke nti era kino bamasedde okuwandiikira amawanga gonna akolagana n'obusiraamu mu Uganda. Twasalawo nti tutuula oluvannyuma lwe byonna ebyayita ne tugamba tugobye Mubajje mu lulinyiri lwa basheke. Tulichamuita ki? Sheikh. Tulichamuita Sheikh. Era tuwandike nensi z'abasiraamu zonna okugamba nti oyo tumugobye mu lulinyiri lwa basheke. Kubanga yakola bino na bino na bino na bino. Era ky'okola banga asinza kuno tisi bwazinza kuno talina nsi z'abasiraamu gy'ayinza kugenda kati n'aga neyanjula ng'omukulembeze w'abasiraamu tikiri tasobola. Sheikh Obed abadde mu lukiiko lwa African Muslim Community ku kitebe e Bukoto, bammemba b'essiga ly'Obuyisiraamu lino abalina emizikiti egiwera mu ggwanga gye bakuŋŋaanidde okuteesa ku mbeera bw'eri mu ddiini y'Obuyisiraamu. Era nga bakuŋŋaanye bayisizza ebiteeso omuli okukyusa mu Constitution y'Obuyisiraamu. Okusobola okussaawo olukiiko lw'abamanyi lwetabenga mu kusunsula ani anaabeera ng'omukulembeze w'Abayisiraamu ku mitendera gyonna. Constitution yeene eriwo kati Supreme Council mwetambulira. Si ntuufu erimu ebikyamu bingi. Olukiiko lutuule oba abantu balondebwe batunde mu Constitution bagirongoose. Mulimu ebintu bingi. Bino we bijjidde nga ba District Card mu ggwanga batudde ekibuli ne bawakanya okulonda okwabadde kuteekeddwa ab'e Kampala mu kadde kyokka ne kuyimirizibwa era ne beebaza President Museveni nti ng'omuzadde yalabye ebizibu ebyalivudde mu kulonda n'akuyimiriza mbagirawo. Ebibadde bigenda okuvaamu muliro. Abantu kyenda mu bataano ku buli kikumi nga tebawagidde kulonda. Mwekyo twebaza omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ku lw'okutunuulira era n'abeera ng'omuzadde n'atunula wala n'amanya nti waliwo ekitali kituufu. Kubanga toyinza kulonda ng'alonda abantu b'amakaago ng'alondera mu makaago. Bano era bayisizza ebiteeso muli okusaba gavumenti okulongoosa mu Constitution y'Obusiraamu nti kuba yawandiikibwa nga ya busuubuzi era nga bawagidde eky'okugoba Mufit Mubajje mu mizikiti gyonna egyazimbibwa amasiga asatu agafuga Obusiraamu mu ggwanga. Bakadde okuva mu disitulikiti omuli Mbale ne Kabalole nabo balayidde obutakkiriza kulonda kugenda mu maaso mu bitundu byabwe. Basazeewo era ng'okyasalibwawo edda nti okuddamu okulonda kw'Obusiraamu n'okutabagana kuteekwa okutuukibwako ng'Obusiraamu bumaze okukola ekiwandiiko ekyawamu ya Constitution ekikkaanyizibwako. Constitution eriwo kaakati yawandiisibwa mu Companies Act. Eyo mu Companies Act tusanzeyo obuzibu bingi nnyo. Wabula ye Mufit wa Uganda Ramadan Mubajje azze alabula abamulwanyisa era nga gye buvuddeko yabayita baana ba kunguuda batalina kalungi ke baagaliza ddiini y'Obusiraamu. Abagamba nti tuwagira Mubajje babakulirako ekitebe kyabwe kiruddawa nabamulaga temulina abantu ab'omu luguudo. Bambala Zabwe Ssemakula ne Nakigulu Lidiya basukidde gule lino ku Rabukede TV.